Omwana mulenza manyidwa nga Big Eye ebintu sibirunje oluvanyuma lw'okubwa obuchupa mu kivulu kya Alien Skin. Wabula adukide wa Alien Skin amwe ku kolabo osanga musajja watu ensene mwanirizanga Alien Skin. Byonna mbikutere dona katambi mu masao mungeri emu banna Uganda batandise okugirayo Jose Chameleone enjala. Bagamba yawulidde kasajja ku mutima. Lindo ulire nsonga lwachi kubati yabadde ku kivulu kya muganda we yagambye nti yabadde ku graduation ya mutabani we. Bana Uganda bamuvuzemu speed mungeri emu tugenda kulaba kutata wa Chameleone tata wa Palaso avuddeyo nabako byawerekereza omukulu amanyiddwa nga Abitex ne bana Uganda abataagala batabani be oba nyumba ye nabyo mbirina masao akatambika kuteredde mungeri emu bajjo. Agambye nti bagenda tegeka Alien Skin mu kisaawe era katamika kuleetedde byonna tugenda kubanga tubitegeera bulungi. Niye sira tugenda kusinga disa ku bintu bibiri. Tugenda disa ku Jose Chameleone ne Big Eye okusaba kolabo omukulu amanyiddwa nga Alien Skin. Kale njagala kubebazaako mwenna gye musinziira okubanga mutugoberera bali mu bitundu by'ensi ebyenjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukutu oli ku DP TV Uganda mukwano gwange genda maso anokubera ngo subscribinga channel yaffe mu ngeri emu eyakatwegatako genda maso n'okubera nga ate osubscribinga. Njagala kutegeezaako muganda wange anti katutandike n'emboozi ya Dr. Jose Chameleone. Onako radio zabadde na kuzomwezi muenda ampuliriza ye yabadde mbaga ya Palaso ye yabadde mbaga ya Palaso enene mu bulamu enene mu bulamu. Omukoro ogwo gubadde gulindiddwa buli muyimbi agwesunga teri muyimbi mu Uganda atayagala kutuuka kwekyo. En twebaza banna Uganda mwenna abagenze ne mu supporting abayimbi bano nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yagamba nti bannakampala mulina omuwendo ogumala okujjuza ebifo by'abantu bano bombi. Yes, mwakiwulidde mwebale nnyo mwebalire ddala kuwagira baana banna Uganda. Wabula ishu eri ku Dr. Jose Chameleone. Dr. Jose Chameleone yabadde mu lyaso za Palaso ezonna kumpi. Wabula mu kiseera ng'embaga y'omwana eyengedde yakutte kubo n'agenda mu America. Emu ku nsonga gye yawadde yagambye abadde mutabani we yabadde agraduatinga naye nga Palaso abaddewo ku shows zino buli kimu babadde bakikolanga famire mu kiseera Palaso nga ali kugamba ku lunaku lwe naddala olunaku olwa mu stretchings kubanga amazima matufu gali nti duno olunaku Balam Palaso terwababeredde lwangu lwazzeeko kompetita nga w'amaanyi abantu bamuwagira kale ne kireetawo okutya era abatunuulira ekivulu kya Palaso zagenze okutuuka ssaawa nga 11 kawungeezi ng'amazima gali nti kyetaagamu essaala. Abantu batandise okuyingira ebya siriyasi kuba bamaze ne bajjula ebya siriyasi ku ssaawa zabadde nga emu kitundu ku bbiri ekawungeezi ate nga Alien Skin ekikye yakisaanikidde ssaawa kumpi 8 ezemisana yabadde amaze okubanga akiggala. You understand? Kati mu kiseera ekyo nga Palaso ali mugezesebwa bwe kutyo gwe mukulu wa arudde mu ndongo azaala bakwodiyensi n'abawagize engeri gye bazze batambula mu like mu bivulu eyandibaddewo like omugumye tewabaddewo. Ensonga gyewawadde simanyi oyinza okuba oyina ekirala n'ensonga gyewawadde nze ndowooza nga nze nafu ogamba nti n'obadde oyina mutabani wa graduatinga mu America. Mutabani wo mu America taliyo yekka, aliyo ne nnyina. Lwaki nnyina teyabadde ku mukolo ogwo? Ne bakuweereza ebifaananyi oba kyabadde nti nno taatawo waba taliiwo to graduatinga. Kati kitegeeza Chameleone either bujja ng'olaba muto agenda kukikuba either wabadde ng'oyina mu ngeri emu oba endala w'otafiiringa well good oba okitegeera cause nze ne statement gye wakola nga Kabaka ayise Palaso
sajogera kona ye deroka njogereko nti boyaita palaso wagenda ku Facebook no gamba yii ai saba sajja kabaka chogamba nze sina nyimba zikunyumira mwe abantu muinzo kubange statement mwajitwala mutyo mutyo na yama zimagali ndo lya solo juu andika ngachitegeza ngalinga gamba palaso mwana kuze banga lyenyimbide okusima palaso nganze wendi kibate kimala iye statement jiyakola kamilioni so nze sijja kutwala che mugamba ntino yaganyo kubeerawo because yabada ina graduation echo no echo si chekwaso graduation omuchala yandibadde yo good enough omuchala ali mu America yes jari na abana wandi mulese nabera kwogo mukoro no bererawo mutowo kale Dr. Jose Chameleone njagala kumuumuza njagala kumuumuza musebali mungeri yemu nga tetunaba kuva kuba mayanja family obaka tusoke wa bajjo onako rajo era zabadde muwenda alien skin chimenke avuge motoka etunulange chifudumizi wabula muzikirize mbajuki zenti haba tuteka musente ye aji ngabo ye aji ngabo ngamurombi wa dua mukubire ku namba ze simu zola ba awo asobolo kubango boli yao akukolako mungeri yemu muzikirize atuveko mkalango kano Uganda nzije tusatule embos kambanjulire Baali Hila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mukuzimba mayumba agali kumulembe plumbing electrical installation and general construction biodigester septic tank and many more todda mukukaba ngaba Ali Hila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba Gwabetaze na yagaro kumanya ebisinga kaao kuba ku namba za simu ezili yao onaba fere oyagala kutera mazi mu nyumba yo oba masanyalaze kuba ku namba za simu ezili yao obo tusange ku ofisi za fe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel Jukira Jefeba Ali Hila Holdings Uganda Limited Avitol Katutandikirewo ne Abitex amin ne Bajjo Events Bajjo ne Abitex bebabadde emabega w'ekivulu kya Alien Skin okubeerawo era amazima gali nti tebabala bubi audience abawagizi bazze abaana baalidde nkwacho munda abaana baalidde nkwacho kyesimanyi oba obubanga bwabaddeyo ekyo kyesimanyi but okusinziira ku Bajjo Bajjo yavudde na kuwadde akatambi nagamba sikyabitegeera amazima gali nti tetwabala ekimenka abantu bakyagala mu kisaawe wabula yasuubiza bannayuganda nti mu bbanga tono ddala nnyo dya wiki nga bbiri bagenda kutuula ne Abitex okole nteekateeka butya Alien Skin wagendo performing ila abantu be mchifo echigazi amazima gali nti Alien Skin echifo chasaze kubantu be akuge mazima na ye katonda bwakuwa omanyi nzize ngamba gamba nti etonde lyo mukisa disi ngendebe ya magezi akuge mazima Alien Skin katonda ya mubresi nze no mukisa na magezi alina Nye chikuru mchino gwe mukisa omukisa gukola ebintu ebitategeerekeka Alien Skin ya miezi munana mu industry mu miezi munana akubye nyimba eziwera asatu mu mwenda mu nyimba asatu mu mwenda ekivulu kye bakitaddeyo bakirangide ennaku nya abantu ne baboga ennaku nya akankanyiza balam Sijja gamba palaso wadeye musajja tu aina okutia nti ebanga lya imbide aina audience jabadde yagala nengeraga einzo okufa but mukama katonda neye oboli yao ekintu yakirongoseza n'arabika bulungi wabula Alien Skin tuyinzo gamba nti kisakya katonda kati njagala nkuwe ku Bajjo nga ayogera
enteka teka zeba gendo kola kuchivulu cha alien skin echijia wao ene gondi insecurity mwabantu waba chitageza chisosa kumabula mbu waba antu dentu mwabantu baita wantu waba nene bajiba nyumirwe wana chumubu wabu uwa balamu balamu mugamba tasobola kulwanyisa amaanyi g'abantu na Katonda. Katonda ye namba emu, amaanyi g'abantu ye namba bbiri. Katonda wabasazeewo ne waba ne Ssentebe Balamu ye governor wa Bank of Uganda omutuufu. Ssente zimulage nti zirina maanyi. Ekisinga bwe guno omukwano n'abantu. Balamu agende yeebake kya bugazi ng'atunudde waggulu kubanga asula mu t-shirt, asula mu ngoye. Ng'atunudde waggulu ne t-shirt ye agambe Mukama nakkola ki? Tusobola omuyamba ne tumusonyiwa akole ebintu ebibeererawo abantu ba bulijjo. Amanyi nti amaanyi g'abantu bajogali mu banaku ndowooza balabi. Obabadde nga poliisi ebintu bigiremu bato obakasa obaddewo kati kitegeeza nti bano abantu bamanyi abantu baabwe Balamu si muntu w'abantu naye nze muwa amagezi nga bajjo ave mu oyo byali mu ssente talina zigala abala amanye nti bano abantu ba wansi bae basinga ssente amakulu ffeeba omukwano gwe batulaze sikirabangako kusinga ne bajeti ya Uganda amakulu kugambye mutuwe mu weeks bitu ja kulangira ekiddako kimutalabangako tuli mukutula na Abitex ne timu tuba planning ile kintu ekigenda okuba massive mutusonyiwe soka dalo okwetonda mwenna ofukamire ofukamire okola kandi ndi siri asimfukamide muttaka kampani kana emikono ngali yeni skin jawanika netonda abana Uganda mwenna abatanyumiddwa shock freedom city mutusonyiwe ekiriwo tetwa kisubira tugenda bategekera abantu abanene kubanga amanya gafe manene okutegeka ebintu abantu kutanyumirwa mutegere kituyiseemu titufunya abantu bangi ebwalu tufunya abantu bangi munda entegeka neyenoneka naye tusaba mutusonyiwe bajo events zenjogero wamu buli atanyumiddwa buli alina ekimukoseza ndi kumavivi mutusonyiwe bajo na Abitekisi si entegeka yaffe entegeka ya bajo na Abitekisi yesinga mu ggwanga naye munanga kasukaali kayitiridde netwesanga nga tuwunza zempunza naba tuyanye kwatako wanaulire ntu ya ntu yanye osanze ntu de mutaka chenda bya sikirabangako nyizo okudda mabuta kiraba mu ndongo ne ba na Uganda mwe nafuka mide ku mavivi kange basubiza tugenda pa wasoya mwe na wanene ate mugenda kujunyumirwa tube bazo mukwano gwe mutulaze bajo na Abitex na Alien Skin ya chimenke temugo jango oko nafa tuba subiza obutava ku mulamwa paka gwe tulifa unaku oweguro anga bino byo nate binaba kubera ogenda mu kivuru omukuru amanyiddwa nga Big Eye yabadde asinkanyeko ne Alien Skin ne boogerezeganyamuko n'amugamba omanyi amazima amatofu gali nti tukoleyo kakolabo yes kuba amazima gali nti Alien Skin yaliko mu kiseera kino tosobola kiwakanya era wewakanya nti no yaliko bo wakanya maanyi ga Katonda ago ge mazima a boy from nowhere kati atagaza gwanga kakati omukuru Big Eye yagambye kansoke nonya kasajja kano akampeyo nange ku kolabo kaziwadde nalabye yakozene ani Aziza Zioni yakola ne Dax Katero azakola n'ababanda bangi kakati ne Big Eye agenzeyo newankubadde ate bwazibidde jjo oboolyawo ekiro ku kivulu Big Eye abantu bamusoomoozezza bamukubye obucupa wabula Big Eye abantu mwandi wadde mu musonyiwa katulabe katambi kano then nkomewo tweyongere mu maaso katulabe katambi Amanyo kuvuga emoto kachoga bapiche mulema
Ebyo bilalamu. Tata uwo muyimbi Palaso Chameleone AK-47 ne Wizo Manizo yavuddeyo n'ayogera ku mbeera ebaddewo muno atwalidde mu bannamawulire okubanga mbadde mu kuba mutabani we n'ekivvulu kye mu ngeri emu n'abawagizi ababadde bataagala famire ye wabula Muzeyi Mayanja abagambye nti eno famire yange eri breast era njagala tuwulire koko olwaleero okufukamira kubadde kungi kubanga bajjo yafukamidde nyenzo okulaba ne taata wa Palaso okulaga okusiima kweri abawagizi afukamidde wansi n'abeebaza ekikolwa ekyo kirungi njagala tusoke tulabe oba tuwulire ku bigambo bya taata wa Palaso azaala basita bokka famire joinzo gamanti ya abaserebu njagala kujukiza nti ateka mu sente obaba ateka mu sente aji Abudu Ngabo erango no mulombi wa dua mungeri yem ne Alihira Holdings Uganda Limited bano bakolera byakuzimbisa bakolera bakuzimbira bakutera amazi mu nyumba masanyalaze nebirala bingi banonye ko kunamba ze simu zaabwe osobola kuberanga ate nyumba yera bikabulungi kankwe tata wa Jose Chameleone tata wa Palaso tata wa Wizo tata wa AK omugenzi mu kiseera kino Chamber one day, and she had that in my senior, or quite your mother one day. Whoever you tell her, you would jump.